abasawo okuli Dr. Daniel Chiyimba ng'ono yabadde akulira Bale Health Center for Dr. Isaac Moses Nsereko, Dr. Herbert Wabigogobye ne Dr. John Mabinda Wanda kibaweddeko akulira abakozi mu district y'e Kayunga Malik Mahaba bw'abawummuza ku mirimu gyabwe. Kyazeewo oluvannyuma lw'okufuna ripooti nti obuweereza mu byobulamu bwadde tebutambula bulungi ku ddwaliro ly'e Bale Health Center 4. Eddwaliro ly'e Bale libadde ne badokita 4, 1 senior medical officer ne ba medical officers 3. Bonna baabasindise basooke badde ebbali. Era n'abamu ku bo tubadde twabatuuzizza wano nga abamu era twabawaayo mu district reward for count handle. Zizze nga tuludde nga tuzimanye era nga tuzikwasaganya. Bano okuwummuzibwa kigendereddwamu okubanoonyerezaako ku nsonga ez'enjawulo omuli n'okwebulankanya ku mulimu. Ripooti gye twafunye eyadde tulaga nti dokita omu mu mwezi ogw'omunaana mulamba yakolamu ennaku 5. Ennaku 5 mu mwezi mulamba. Dokita omulala yakolamu ennaku 7 zokka. Eyasinga okukola ennaku ennyingi yakolamu ennaku 9. Badokita abo abasinga bonna balina obulwaliro bwabwe, so ebiseera ebisinga babeera mu private clinics mu ddwaliro lya gavumenti ne baba nga tebazze. Era n'okukwata ku mulwadde yenna mbu bano olina kusooka kubawa ssente. Ogenda omukolako bamala kumuggyako ssente. Atayina oyo ayinza nabutafuna bujjanjabi. Ekintu ekyo tukivumirira nnyo ese kuvumirira yenna. Kati bano bakumala ebbanga lya myezi 6 nga batudde waka okutuusa ng'okubanoonyerezaako kuwedde baleke babuulire ekiddako. Abaana abo bonna bagenze ku interdiction ya myezi 6 nga tubanoonyerezaako then tusobole okusalawo ekinaaba kisembyeyo. Wabula wadde bawummuziddwa emyezi 6 bakusigala nga basasulwa ekitundu ku musaala gwabwe. Interdiction ebeera with pay naye omuntu agenze ku interdiction aba afuna omusaala kitundu kimu kyakubiri. Naye bw'aba akomezeddwawo ssente ze z'ataafuna tuba tuzimuwa. Yo ku ddwaliro wasindikiddwayo abasawo abalala okugira nga bayamba ku mbeera y'okujjanjaba abantu. Twataddeyo badokita 2 badde bali Kangulumira Health Center 4 olw'okulaba nti tetufuna gaapu yonna mu buweereza. Ekikolwa kino Mahaba agamba kyakutereeza entambula y'emirimu naddala mu malwaliro ga gavumenti. Kubanga bwe twogerera kati olwaleero nkedde kukola survey ng'abasawo mu malwaliro gaffe bonna gye bali olw'okuwulira kino ekyakoleddwa. Ono yeewera nga batagenda kussa mukono mu kulondoola enkola y'abasawo mu malwaliro ga gavumenti gonna. Bw'atyo n'alabula abasawo abatali beeteefuteefu kukola basibemu ebyanguwa babulire Kayunga. Bazuukuke bamanye ekyabaleeta. Tetujja kukkiriza muntu yenna azannyira ku mulimu. Ate naffe tetugenda kuttira muntu yenna ku liiso. Tugenda kubeera nga tubalondoola. Babakulembeze mu kitundu kino basanyukidde ekikoleddwa akulira abakozi e Kayunga. Emirimu babadde bagikwata kinnaggayaza. Ng'oggyeko abo abakulu ba MOs be tuba tulina ne ba nurses be tulina ba midwives be tulina nabo emirimu gyabwe si mirungi. Amazima nsooka okwebaza PS ne Kaawo amu ne DHT team olw'omulimu kwe bazze mu ddwaliro ebbale leero. Abalwadde bangi mu malwaliro ga gavumenti emirundi mingi bazze balabwako nga baladde n'olw'empeereza y'omu nguba nga n'abamu batuuka n'okufiirwa obulamu bwabwe olw'okubulwa abasawo ababajjanjaba.